Okay, neyanza nnyo Muhammad Wamala ne programu omusunsuzi amakyago nako olwaleero tuli waneeno ku luguudo lwa Sapporo Kagwa Road era nga lwe luviira ddala wali eri mu bitundu ebyebwayise ate n'obeera nga oyambuka okweyongerayo mu bitundu ebya Old Kampala n'okuyingirira ddala ekibuga naye nga woyogedde ku nsonga y'abantu okubeera nga abakedde okwegatta ku lukuŋŋaana oba mu kusaba okumaliriza ennaku 3 ez'okusaba n'okusiiba wali ku Canaan Land kyenyinza okugamba nti bugenza okukya ssaawa 12 we tutuukidde mu kitundu kya wano n'eri eri ate ku miryango egya Canaan ng'abantu bo bakedde ddaba abakedde ofuna ebifo eby'omu maaso era nga n'ebidduka ebyenjawulo okuli emmotoka bodaboda n'ebirala nabyo nga bisomba abantu ate okubaleeta wano we tuli nno we wali ezimu ku nguudo ate ezikirira wali eri ku Canaan oba oluguudo olumanyiddwa nga Kawala Link luvira ddala waneeno ku Sapporo Kagwa mu bitundu by'ebwayise ne lukonekitingira ddala eri waggulu mu bitundu ate eby'ekawala ne lweyongererayo ddala ne lwegatta ku olwo olweyongerayo paka mu bitundu bya Kasubi oba olweyongerayo paka ddala mu bitundu by'ekawempe naye nga wo nga we kugambye nti bodaboda nga woziraba bali ku mudido nabo baleeta abantu okubeera nga ababatwala wali eri Canaan nabo bakolera ddala ate ensimbi nga we nkugambye nti tunono lwe lumu ku nguudo eziyitawo ezigenda wali eri Canaan ate olusooka waliwo olwokubiri wali eri olwokubiri wali eri nga tonnatuuka ku olwo olugenda ku Nanfubambi Road nawo era nga we nkugambye nti embeera abantu bakedde okubeera nga beegatta ku lukuŋŋaana era ebidduka ebyenjawulo naddala piki amakya g'olunaku olwaleero ze zisinza olabibwako nga zireeta abantu ab'emmotoka baseera bakomye eno naddala zino takisi zitera bakomye eno ku Sapporo Kagwa Road ne batambulawo mpolampola okuggyako ate abo ababa bajjidde ku piki zibatwalira ddala paka wali ku mulyango oguyingira Canaan ate ne bafuna ebifo ebyo ebyokumwanjo ddala ate ne luli oluguudo olwo lwa Nanfubambi Road oluviira olugenda ddala mu bitundu bya Makerere Kikoni nalwo lukolera ddala era abantu balukozesa okubeera nga abajja e Canaan ate okwegatta ku kusaba okulunaku olwaleero essaawa eno ekyo kyenyinza okugamba naye nga ko mu ntambula y'ebidduka ate nga tuvuddeko eyo okubazaako ku luguudo luno eno olwa Sapporo Kagwa Road olwambuka ne Bombo Road kati nga woolaba n'abantu abalala n'ebidduka ebirala bikedde ate okubeera nga nabo bayingira ekibuga okukola emirimu egy'enjawulo oba okutambuza bizinesi ez'enjawulo era nga wano wo ojja sangawo ko kalippagano naddala ku roundabout nga woolaba essaawa eno ndowooza tulaba waliwo gwe banyize waliwo emmotoka kibox bode gwe kinyiza owa Halia kyekigenda maaso tugenda tambula mpolampola tugende tulabe kyekibaddewo wano amakya g'olunaku olwaleero laba owa Halia ndowooza abadde ava eri mu bitundu bya Sapporo abadde ava eri mu bitundu bya Bombo Road ate okubeera nga akkirira wano ku roundabout n'okweyongerayo kati tulaba nti emmotoka ate ebadde eva eri mu bitundu bya Northern Bypass okubeera nga egatta waneeno ng'egatta waneeno emunyize ate kati ekireeseewo akalippagano okubeera nga akeyongera wano tugenda sala mpolampola tugendewo tulabire ddala ki ekituufu ekibaddewo naye nga tulaba kati ate emmotoka ezibadde ziva eri bitundu by'ebwayise okubeera nga zigatta waneeno zifunyemu okutataaganyizibwa nti kati ennene ezo zokka ezisobola obeera nga zirinnyalinnyako ddala waneeno waggulu ze zisobola obeera nga zirinnya ate okweyongerayo katambule mpolampola tulabe ki ekiriwo ekireese n'entambula y'ebidduka okubeera nga ekyankalanyeemuko katono katulaba abamu ku babadde mu mmotoka zino eno bwe tusuubira nti omu driver wa Halia ng'omulala driver w'eno emmotoka bavuddemu buli omu yeewuunya kiraka buli omu omusanga agusalira munne kyetulaba essaawa zino tugenda bba tufuna kiki kye boogera ate oluvannyuma tudde mu studio tulabe ki ekigenda maaso muzeeyi pulaani ki oli buteebeevu ku Soul TV kiki ekibaddewo tulaba bakunyize obadde oddawa badde nzira wa Kiso sayi obadde ova ku Bombo Road ngo odde eno wansi waayi sooka ondeke okay kiraka tayagala yogera naye mukama wange ki ekiganye ekibaddewo nze mbadde ndi ku round nga ndikweta round ono ng'agiyingira ndowooza olaba n'asala emmotoka nga nfunza ku saidi yange drive abeera saidi zeeno tolina abeeyo nsonda
ow'emmotoka entono aba takimanyi. Eno yeno rawundi nga ndi kwetooloola oyo simanyi oba abadde alagawa n'aneekuubako nga we mulaba. Yes sir. Ekireeta n'akalipo. Mwenna mufulumye mulemereddwa oteesaganya. Anti awo kati mukama wange motoka ya kampuni tulina kukuuma wa traffic alamule kuba zirina insurance. Yes sir. Okay, tweyanza yeyo embeera emmotoka oziraba ate kireesewo akalipagano kati tulinda wa traffic atanababeera nga atuuka wano ate agonjole ensonga basobole okweyongerayo ate n'ebidduka ebyenjawulo bisobole obeera nga bitambula. Kyekyo kye tuyinza okulagako wano ebitonotono naye nga tusuubira nti owa traffic ajja beera nga ajja kubanga tulaba nti embeera y'entambula y'ebidduka etandise obeera nga egootaana wano. Eric Sebalamu ate mu ddakiika ntono nnyo okuva kati tugenda beera nga twegatta ku Godfrey tumwebaze ali wali ku Kanani wennyini naye atuwe ekiri awo n'ekiri munda. Katubazeeyo mu puroguramu omusunsuzi egende mu maaso.